Kolindeko. Sobola esimu erimu password. Sokolindeko. Esimu eno nze ngirina. Bamanyi wakolera. Kola naye. Okay, butereevu embeera erimu okuba nga egenda mu maaso obudde buno bwennyini, baganda bange, abasabo ne bannyabo. Ekibadde wano, bantu bangi nnyo bakoseddwa ab'ebyokwerinda, bantu bangi bakoseddwa, bangi bakwatiddwa wano. Teargas anyoose. Baganda bange, basabo ne bannyabo mwenna abali ku mukutu gwa Sama Uganda, baganda bange mwenna, basabo ne bannyabo, Kanso Nalukoola, Kanso Nalukoola, emmotoka ye esaliddwako wali wansi. Era baleese kasiringi egenda okuba nga egisika. Yembeera eriwo obudde buno bwennyini, baganda bange, basebo ne bannyabo, naye nga abasinga bakoseddwa, especially bannamawulire bakubiddwa. Baami abawala abali mu motoka zino abasinga bambadde yunifoomu za NRM. Teargas n'amasasi benyoose wano ebiyitirivu ennyo okuba nga Kanso Erias Nalukoola asalibwako. Wansi wali magye ng'omulungi ali ku Sama Uganda. Wansi wali magye ge galiwo ge gasazeeko ekkubo. Emmotoka eri wansi wali y'emmotoka ya Kanso Erias Nalukoola. So kikiriwo oba kyekiri mu kubanga kigenda mu maaso obudde buno, egenda kubanga esikibwa, baganda bange, bassebo ne bannyabo. Yatomeddwa era egenda kuba esikibwa. Tetumanyi ye Kanso ali mu mbeera ki. Kanso Nalukoola, emmotoka ye yeeyo gy'olaba etomeddwa kabangali ya poliisi, sikeddwayo. Ok, Kanso alinye boda n'avaawo kugamu genfuna. Tubadde twagala kujja live lumu ne president, naye ekituuse wano ate nga tulina okutuukawo okwongera okuba nga tubawa amawulire ku ki ekiri mu kuba nga kigenda mu maaso obudde buno bwennyini nnyini, baganda bange, basebo ne bannyabo. Naye tutegeezeddwako nti Kanso Nalukoola afunye boda nemugjawo, naye embeera buterevu abweri obudde ate buno bwennyini, baganda bange, basebo ne bannyabo. Kyekiri wano, obunkenke bwe butyo. Ab'ebyokwerinda bakutte omukka ogubalagala gukubiddwa abantu ab'enjawulo. Muganda wange ali ku mukutu gwa Sama Uganda Media, wansi wali, bw'otunula wansi wali gye bali mu kukkirira, wajjuddewo ba military okubanga basazeeko ekkubo. Baganda baffe abasinga bakwatiddwa naye mu kutiisatiisa. So baganda bange, bassebo ne bannyabo mwenna abali ku mukutu, bannamawulire okuli muganda waffe Aswabra ow'omukisa, bo bakubiddwa pepper spray mu maaso, naye kati embeera gye balimu. So Emmotoka ya Kanso Nalukoola eyo erimu kubanga esikibwayo obudde buno bwennyini nnyini, baganda bange, etomeddwa, naye obudde buno erimu kusikibwayo. So ekibadde wano, baganda bange, bassebo ne bannyabo, ekibadde wano, so kibadde kyani? Kibadde ndowooza tear gas ali wano awunya, akubiddwa amasasi, gakubiddwa. So n'ebikolwa ebibadde bingi ennyo ennyo ennyo, baganda bange, abassebo ne banyabo. Munamawulire omu amanyiddwa nga Suzi ye obudde buno tannadda nangulu, akoseddwa nnyo nnyo tear gas. Oyo okolengera ali mu bibox, ali mu kubanga ate atwalibwa. So tetuli ku venue, tetuli ku venue, tetunaba kubanga tutuuka ku venue. Nga ffe mutuma tutambula ne president, era mbadde nyina kujja live nga ndi ne president, nekituuse wano nga nyina okubalaga ate kanso embeera gyalimu. Thank God nti ye avuddewo nga mulamu ku bikolwa ebikoleddwa era ebibaddewo. Kanso avuddewo nga mulamu, naye nga emmotoka yo etomeddwa, era yembeera gye mbalese kasiringi eno okuba nga bagisika nga bagijjawo. Kyekyo ekiri mu kubanga kigenda mu maaso obudde buno, baganda bange abali ku mukutu gwa Sama Uganda Media. Nze Top 10 Sama Uganda, okuba nga mbaweereza ensonga nga bwe zitambula, baganda bange, abasibo ne bannyabo. So ekkubo lino likyali liggale ericonnectinga wali ekanyanya kanso waabadde ne ttiimu ye, okuba nga tetwolekera gyetugenda okubeera ne president ekomamboga olunaku olwaleero. So kyekyo ekirimu kuba ate nga kigenda mu maaso obudde buno bwennyini nnyini. Banaye awunya. Sembeera bwetyo bweri mu kubanga etambula mbeera kyo. Simanyi wabula. Ndi kusiika. Butereevu mbeera bwatyo bwekyalimu kuba nga etambula ng'omulungi ali ku mukutu gwa Sama Uganda Media. Mbeera bwetyo bwerimu kuba nga etambula. Tear gas, nga bwe mbagambye, amasasi binyoose, bangi balumiziddwa, nga tuli mu kuba nga twolekera ku campaign oba ku rally, kuba ku rally esembayo ekomamboga wetugenda okubeera ne president olunaku olwaleero. Muganda nga ndaba emotoka ya kanso Nalukola gyolengera, naye kanso asobodde okufulumamu nadduka osa ne muganda waffe Big Eye, naye ebintu bye byonna bikyalimu, okugeza ng'amasimu n'ebikozesebwa ebirala bibikyalimu, naye nga amasasi ganyoose, amasasi go ganyoose, tear gas anyoose. So kyekyo ekiriwo obudde ate buno bwennyini nnyini nnyini. Mukkirize mbalage emotoka ya kanso. Aida, sooka gye tugenda wano kuno. Eno yemotoka ya kanso Nalukoola, bweti bwefaanana, naye asobodde okuvaamu nga mulamu. So kanso Nalukoola yavuddemu, alinye booda nasobola okuba nga atambula neyeyongerayo, naye kino kyekiriwo obudde buno bwennyini nnyini. Okay, so bwetyo embeera bweri, baganda bange, basebo ne banyabo mwenna abali mu kubanga mutulaba. Sinzire sigala nzeka wano lwamawulire, tuli mu kuvaawo. Okay, piki zonna ezo zikwatiddwa, zonna zitwalibwa ku poliisi. Era bwetyo bwebadde, baganda bange, basebo ne banyebo. So tujja ne president live, tujja ne president live okwongera okubalaga ki ekigenda mu maaso. Mbasaba mwekuumire ku mukutu gwa Sama Uganda Media. Ngenda kukolamu katono nnyo bwe kati. Abalungi abaliko, ngenda kukolamuko katono nnyo bwe nti, ate mbe nga nkomawo okwongera okubawa update ku ki ekiri mu kuba ate nga kigenda mu maaso. Sabula bakubye spray oba ekyo kiriwo. Kale kati mukkirize katono nnyo male.